Bail application ya Bobi Wine balo yabe emaze ne kirizibwa era Bobi Wine wakuteebwa kakalu ka kkooti okutali musingo gwonna. Bobi Wine jukira nkyenyiza okubanga nkujjukizaako kwa kwa background katono tono ngawe mbadde nza tuku updating ku stories zaffe ezisembyeyo awo wansi ku Progen Media TV. Osobola okubanga okiira kawo n'osobola okubanga ofuna follow up n'otatandikira kwe n'emboozi n'okiira nsuka n'ofuna byatandikidde wa byatandikira wa osobola okubanga utegere mbera eri ku ground wali mu district ya Iganga ku magistrate court ya Iganga. Bobi Wine yasobola okubanga atwalibwa onako lwalero. Ku lwokusatu Bobi Wine yasobola okubanga akwatibwa era nadusibwa enalufenya jabadde amaze enaku bbiri oba esawa ana munana zabadde amaze nga semateeka wasobola okubanga astipulatinga. Okujjukiza ku katono semateeka waffe mu article 28 yoyo akwasaganya ebuntu nga omukwate naye abane dembe era omuntu omukwate yenna yenna oba kwatira polisi ku musango gonna gonna semateeka alambika bulungi nti oyo omuntu taba na musango pakanga kooti esobola okubanga esalawo nti either emwejjereza oba emuteekako mu musango gonna gonna gwe bamutaddeko gonna kooti yebeesalawo. So a person is innocent not until proved guilty. So omuntu yenna aba innocent. So Bobi Wine esawa na munana zonna zabadde mu police custody yenna lufenya abadde innocent paka lero kooti bwesobola okubanga emugrantinga bail. Mu kooti bamazeeyo okutwaliza mu essaawa namba embeera okuviira ddala ku makya basobola okubanga abatutegeeza nti agenda kuba atwalibwa mu kooti okuva ssaawa ssatu ssaawa bbiri kitundu abannamawulire ne baloya ba People Power oyinza okugamba Ameda Lubega Segona wa Meri n'abalala bonna basobola okubanga abalubongoya Secretary General wa NUP yasobola okubanga abatuukawo ku ssaawa bbiri kitundu babadde batuuseewo ku ground osobola okubanga balinda omulamuzi essaawa ssatu. Ssaawa ssatu zaaweze twasobola okubanga tetulaba ku mulamuzi era twabaddewo bulungi nnyo nga tulinda omulamuzi asobola okubanga awe ensala ye oba asobola okubanga Bobi Wine nga ne Bobi Wine ye kennyini tanatuusibwa ku kkooti saa ssatu we zaaweredde ne basobola okubanga envumu zitambula nti Bobi Wine alabika si waakulabikako mu kkooti olunaku lwaleero. Abantu basobola okubanga batambuza n'okutambuza nti Bobi Wine alabika yayisiddwa bubi nnyo batya okubanga bamulaga abantu wabula ezobadde ngambo ne Bobi Wine bamaze ne basobola okubanga bamuleeta mu kkooti nga emboozi bwe tuzikolawo wansi osobola okubanga okiirakawo wansi n'osobola okubanga ozifollowinga bulungi nnyo. Dala dala no Progen Media TV subscribing please team Oman, team Dubai, team Saudi Arabia, team Qatar, team USA, team Canada mwena mwe balenye okwekumbira Progen Media TV mukolo mulimu gwa manyi nnyo. Kanino kati omusango gonna omuntu yenna ng'akwatidda omusango gonna nasobola okubanga aleetebwa mu kkooti biri ebintu nga tanatuuka mu kkooti wabali ku police walo kye bayita police bond eba ya bwerere gwe wenna abali takimanyi osobola okubanga okitegeera olunaku olwaleero wano ku Progen Media TV kutegeeza nti police bond eba ya bwerere togibwangako ssente zonna zonna okubanga oteebwa ku kakalu ka poliisi. Bw'otuukanga ku poliisi olina okudimaninga rights okola statement olina okubanga olina looyawo yadde mu Uganda kiri bulala olw'okubanga ssemateeka amenyebwa abakuumaddembe naye mu mateeka aga Uganda ge basobola okubanga bawandiika mu 1995 agasobola okubanga gategeeza bulungi nti omuntu bw'akwatibwa okunnyonnyola oba okukola statement yonna agwana okubeera waba asobola okubanga asaba looya we ateekeddwa okuteeka okubeera nga abeerawo asobola okubanga akola statement kuba ebintu ebimu eby'okuvunula amateeka balooya be basinga okubitegeera so bayinza okubuuza ebibuuzo nga tosobola kubanga obivunula bulungi nga looya wo asobola okubanga abivunula yensonga kwaki oba olina okubanga osaba looya wo ssemateeka alambika bulungi nti omuntu bw'akwatibwa waakuteebwa bwabanga investigation tezinaba kuggwa oba okunoonyereza tekuna kuggwa okumutwala mu kkooti basobola okubanga bamusalira oba okuteebwa okwejjereza nti talina musango omuntu oyo ateekeddwa buteekwa okumala essaawa ezitatu ezisasukka essaawa na munaana mu police custody ezo z'ennaku ebbiri okutwalizaamu oba obaze nti zibe ennaku bbiri tolina kubanga osusa ennaku bbiri mu police custody bw'oba okwatiddwa gwe munange nsongezaako okubanga nkutegeeza kuba yembeera honorable Kyagulanyi gye abaddemu essaawa ennaku zino eziyise ebbiri z'abaddemu so ngezaako okubanga nga nkutegeeza gw'agobeera Progen Media TV osobola okubanga otegeera ebintu ebimu ekwasaganya ebyamateeka ebitukola ki ebigenda maaso bw'obanga oteereddwa kakalu ka
ka polisi tutekedwa kujiwa ko sente yonna yonna ate sawa ana munana wezibanga ziwedde ko ngatibana kumaliza kunonyereza batekedwa butekwa okutwala mu koti bwe bataba tebakutte mu koti ngatibaina bujulizi bomala batekedwa butekwa okuta bakwejereze ogende banonyereze nga olya butala ebyo no bise bisinga abantu babi interpretinga bulala nenga izitsemateka ate na abantu baffe babakwata nnyo obujega baganda baffe abama baffe oba nafa abana mauli abo batukwata obujega ne bakusibira mu police custody okumala nota demanding ano okumala okususamu esawa na munana nota demanding rights zo wabula wali abakikoesa kasonso aba police abama batagobera mateka ne bamenya mateka ne basolo kubanga bakukumira yo okumala esawa isuka ana munana ekyo kikyamu nnyo oli wadembo okudemandinga abalaba bajjako sente obaba bakutaka kaluka polisi akaluka polisi sika sente kaweerere semateka yakiwandika bulungi aba polisi taina kwefumbira mu kusaba sente bwabasaze wokutanga taina kunonyereza kwakozo bataina musango gwa kuzuddeko aina kuta kubwerere bwaba kutute mu koti koti eina emitendera jegoberera okubanga ayikuta kukakaluka ka koti either ngotaddeyo musingo taddeyo sente oba kubwerere nga onako lwalero bobwa inaterida kubwerere taina sente za ina kusasula yo zonna zonna ne obanga oli wakuterewa ku sente ngo ina kusasula yo musingo ezo sente yina zisasula mu banka ezo sente zina kusasula mu banka tezina kusasulwa kuwewa muntu mu cash it is not tezina kuwewa yo muntu mu cash ina kuwabula kuteka kubanga oteka ku mu banka na yete ezo sente zenyini nyini omusango we kubanga guwedde nga bamaze okunonyereza ne bakusalira omusango either bakwejereza oba bakusibye ezo sente zitekedwa buteekwa okuddizibwa sente balina okubanga bazikuwa zibazizo okonga abantu abasingolwa ignorance oba obutamanya oba olwa okwesubya gwa nagamba tebatera kubanga abagobalira kuzino sente atenga sente zitira okuba ennyingi ennyo osanga omuntu bamusaba kakaluka kakoti kakakadde kalamba nga ne waka yasuze talina kyalidde n'akawaya kakadde n'akaleka nakagendera obwe katyo omusango oba wakwejereza oba bakusalidde omusango ezo sente otekedwa buteekwa okwaplayinga naye oaplayinga ddi oaplayinga oyina lisiiti eyo ya banka esiiti togisuulanga osobola okubanga ogenda nosolo kubanga applyinga kitwala ennaku 14 weeks 2 okubanga process ewedde bakudize sente zo bulungi nyo wabakutedde okutali sente nga tebakusabye sente okwejereza oba okutaka kaluka koti otekeddwa okubeera nga olina abakweyimiriridde ng'olunaku olwaleero baloya bahonarebo banne banambeshe basobola okubanga oyo wamanjayi oyo honare basobola okubanga akiikirira abantu bemanjayi asobola okubanga yeeyimirira Bobi Wine okubanga ateebwa olunaku olwaleero ne bahonarebo abalala basobola okubanga bamweyimirira okweyimirira omuntu akweyimiriridde oyo ate okubanga munnayuganda ekisookera ddala ate okubanga ali responsible kwegamba nti baina ekintu kwe basobola okulabirako ne baga nti ono tasobola kudduka ono tasobola kukola ki so bye ebintu ebimu bye basobola okubanga agobera olunaku olulala n'abatufunye obudde tujja kuba tusobola okubanga tugezaako okunyonyola ebikwatagana n'amateeka Bobi Wine ateereddwa olunaku lwaleero kooti bwetyo bwe yasobola okubanga egamba nti Bobi Wine ateebwe non cash bail tewali musingo gwonna gwe basobola okubanga bamusaba wabula ba surities oba yinza okugamba abeeyimirirwa abamweyimiridde bokka bebaka be basobola okubanga ba presentingayo mu kkooti ng'abaloya be bakulembeddwamu Medadi Lubega Sseggona Bobi Wine oluvannyuma lw'okuteebwa oyo ayafande yasobola okubanga agaana okuba omuta ng'agezaako okugamba nti agenda kubanga amuliriizinga kiro mu budde bw'ekiro tagenda kubanga amuta nga kkooti bw'esobola okubanga eragira kkooti yasobola okubanga era bino bize byapeninga mu Uganda tuze tubye observing emirundi mingi nnyo bw'obanga oli mupya obanga oli omaze emyaka mingi nga toli mu Uganda kyengezaako okutegeeza mu Uganda tuina system abapolisi basobola okubanga bo bekuratingiddewo ekitali kituufu ekitali mateeka omuntu bebamuta kakaluka kakooti baddamu ne bamukwata buto ekitali kituufu omuntu bamwejereza bamwejereza abalina kutambula butambuzi adde waka naye wabula mu Uganda bataddewo eyo embeera nti omuntu addamu n'akwatibwa banyoomoola ebiragiro bya kkooti ekitali mateeka yadde n'akatono kuba ffenna ssemateeka asala nti kkooti yenaasala ng'ogwenkomeredde gwe obanga toli satisfied
satisfied osolo kubanga ojulira okujulira ko kubola kukola koti ya solo kubanga abasemateka ya solo kubanga nalekao extension hiyo ntio mtu asolo kubanga ajulira mu high court so gwe wena wena gwe over security over state ngo ino mtu gokola ki golopienga nosanga koti omwejereza oli wadembo kwa applyinga mu high court okusingo muwambirawo kuba toba mateka okubanga omkwatirawo abine bintu bya mateka njagala tufuno lunaku ano Progen Media TV solo kubanga tuwaya waya muko tujaba kubayo ka live kamunga tugeza ko kubanga tuyita mugana amateeka aga Uganda solo kubanga abantu baffe abagobera Progen Media TV solo kubanga tubategeeza embeera ya amateeka bwino okubeera muno mu Uganda naye wenjogera Bob Wine esaazi na Charlie Police Custody tebanamuta era tetumanyi nti oba saawa mekawe bagendo muta ne inze nganzi kyensuubira Bob Wine agenda kuba akwatibwa bamutwalire direct ewaabe kyensuubira bagenda musibira ewuwe olunaku olwale tebagenda mukiriza kutambula nga ssemateeka bwasobola okubanga amuwe eddembe ng'omuntu ng'omuna Uganda okubeera nga atambula Mawaso presidential candidate gwanata subscribing abadde nsaba o subscribing tutolo kubanga tutambulira wamu bomalo subscribing njagala okole ekintu kimu bomalo subscribing kole ekintu kimu hitting a notification bell bomalo hitting a notification bell ogenda kuba ofuna notifications ona buli storage tugenda okubanga tukuterayo oba live naje tugenda okuba tukubye ogenda kuba ojifuna butelevo oja kuba ofuna nga ka message kusimyo ntia tibano bali live oba baina storage oba tadeo oba baina information je bashobola okubanga bampa wano Progen Media TV na gamba fetwe wayo kubanga tukuweleza twewayo kubanga tunonyereza ni tukuletire ekintu kyenyini kyosolo okubanga wenyumirizamu okubanga okije Progen Media TV otochisanga walala kino kyetuko ola kino wabula okisanga wano kuka ku Progen Media TV likinga sharinga commenting alikao comment box yo otuwenga otuwa endoza yo ku ekiragiro kya koti nga kinyomuddwa oyafande owa district eiganga yakwata Bob Wine luli yalagira okubanga aliding operation eyokwata honorable Kyagulanyi Ssentamu nga ali ku campaign trail ya presidential webale nyo webalire ddala.